الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد نحمده ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونصلي ونسلم على البشير النذير سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah tumeweza kubyegeranya byonna tugabirira yoyo guteekeddwa okusinza nga tetumugaseeko kintu kyonna. Tumusaba tusaasire tusonyiwe okusaasira n'emirembe ku Nabi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gwe yatutumiranga rahmatan lil alamin. Twagala okumaliza olutalo lwa Uhud. Eggulo twalabye ensonga lwaki olutalo lwalwanwa Abakuraishi baayagala okukola revenge ku basiraamu ekyo kye babatuusaako e Badri. Era twalabye ebiragiro Nabi sallallahu alayhi wa sallam ebyenjawulo byawa abalwanyi nga bagenda. Alina ejje lyateeka ku kasozi ke bayita Jabalu Rumaat nga lyakukuuma lya busaale. Basajja baali ba busaale n'abateekako sahabi bamuyita Abdullah ibn Jubayr yabaabira kamanda waabwe. Yabagamba temuva ku lusozi luno mu mbeera yonna okujjako nga muwulidde ekigambo kyange, oba mulaba nga batumalawo oba tuwangudde musigale ku lusozi. Baagumira ekiragiro ekyo akaseera, naye bwe baalaba nga first round abasiraamu bagiwangudde ne balaba bannaabwe nga batandise okugabana eminyago. Abamu baakubawola bannaabwe nti al-ghanima al-ghanima, bannange naffe tugende twenyagire ku minyago, omulaba agenze. Abdullah ibn Jubayr abagamba nti mwerabidde ekigambo kya Nabi sallallahu alayhi wa sallam kye yabagambye temuva ku lusozi, nga teri amuwuliriza. Era baagenda ne batandika okunyaga eminyago. Kumbe Khalid n'ejje lye beetoolodde ensozi. Ekyo ekifo we baalwanira olutalo olwo waliwo bagiyita Jabal Uhud yonna, naye ngazi yeetooloola, nti yeetooloola olusozi olwo n'akomawo n'abava emabega n'abakuba n'abatta bubi nnyo. Yasookera ku bano abaali kasozi abaali basigaddeko bonna n'abatta, ng'amutwadde ne kamanda waabwe Abdullah ibn Jubayr. N'akkirira wansi n'atemaatema abasiraamu abaali bakuŋŋaanya eminyago. Tebaategeera ani abasse. Era twagambye nti ne bwe batta abasiraamu baatuuka okutta bannaabwe. Omu ku be batta ab'ebitabo ba taarikhi bye boogerako ye taata wa Hudhaifa ibn al-Yamani. Hudhaifa oyo ye sahabi yali awandiika ebyama bya Nabbi. Kitaawe yali omusajja mukulukulu, yali azze yeetabe mu lutalo, abasiraamu baamutta. Era omusajja oyo mu kumutta, omuntu we mumutta mu butanwa mumusasulira kye bayita ddiya. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yayagala okusasulira Hudhaifa omusaayi gwa kitaawe olw'okuba musiraamu yamusse. Naye Hudhaifa yagamba Nabbi sallallahu alayhi wa sallam, eddiya oba omutango temugumpa, kitange ngumuweereddeyo afune empeera enzijuvu eza shahidi. Era teyakubanga ddiya zibeŋŋanya 100 zebaweera omuntu gwe battidde omuntu we. So Hudhaifa yagamba omutango n'agamba ya Rasulallah, ng'owakuye ku lwa kitange afune empeera enzijuvu eza shahidi. Mu mbeera eyo abasiraamu baagwamu akasambattuko. Osoma Surat Al-Imran, Allah ayogera nnyo ku Ghazwat Badr, aya 153. Allah agamba idh tus'idun, kubanga bwe batandika okubatema mwalimu abasiraamu baakola ebibinja 3. Ekibinja ekimu kyadduka mu lutalo ekirinnye akasozi. Ekibinja ekyokubiri ne kituula nga tekimanyi kyakukola. Abatono ennyo abaali basigadde n'ennabi ne basalawo balwane. Kati Allah atunyumiza ku bibinja ebyo, agamba idh tus'idun, mujjukira akaseera we mwadduka nga mulinnya ensozi. Wala talwuuna ala ahadin, nga temufuddeeyo ku muntu yenna.
amakulu tebafaayo oba musiraamu amulinnye oba amukoze eki, buli omu adduka kwetaasa. warasulu yad'ukum fi ukhrakum, nabbi ye yali ng'abakoola bannange mukomewo mujje nga basiraamu badduka. agamba nti faathabakum Allah faathabakum ghamman bigham, ebizibu ku bizibu ne bibagwira. okumanya byali bizibu ku bizibu ne batuuka n'okwetema bo nabo. likai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum wallahu khabirun bima ta'malun. Allah azza ayongera aya eziddako ezo zonna zogera ku lutalo lwe Uhudi. thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asa. olutalo nga luwedde ejje lyonna ne lyebaka. ejje lye bamaze okuddamu abantu abangi, Allah yabaleetera otulo bonna ne lyebaka. min ba'di al-ghammi amanatan nu'asan yakhsha ta'ifatan minkum wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum. leo nijjo zisoma aya eziddako awo wansi, aya 155. Allah agamba inna alladhina tawallaw minkum, mazima ddala abo abadduka mu lutalo, ategeeza abasiraamu, yawma altaqa aljama'an, ng'emibinja ng'amagye gombi gali gasisinkanye, ery'abakuraishi n'ery'abasiraamu. Allah agamba innama stazallahum shaitan, shaitaani ye yali yabatuddeko biba'di ma kasabu walakad afa Allahu anhum, naye Allah yabasonyiwa. obamu ku badduka mu lutalo, taarikhi egamba Uthman bin Affan yali ku kibinja ekyadduka ekitasobola kuguma, naye ako tekaba kamogo, Allah abasonyiye kubanga agambye walakad afa Allahu anhum, Allah yabasonyiwa ku lw'ekikolwa kye baakola, kubanga okudduka mu lutalo min al-kabair lyerimu ku mazambi amanene. nabbi ge yayogerako mu hadithi eri ijtanibu sab'a al-mubiqat, mwewale nnyo amazambi omusanvu agazikiriza. mugo yasomamu okudduka mu lutalo. kati bano badduka ne baleka nabbi mu lutalo, naye Allah abasonyiye walakad afa Allahu anhum, Allah yabasonyiwa ku ekyo. inna Allaha ghafurun rahim, inna Allaha ghafurun halim. mu mbeera eyo nga abasiraamu bibafuddeko bwe bityo, nabbi sallam yasobola okulinnya akasozi. jjukira baasooka ne bamukuba, ne bamutema olubale, ne bamugyamu n'amannyo. kali akabinja akaali kasigaddewo, nabbi sallam yayita yakoowoola abanga abasiraamu mujje eno gyendi. ne wabaawo ba answar ne basembera waali. ba answari bano baafa nnyo. ba answari be basajja b'e Madiina. totoya abasiraamu abaafira mu tawuno baali 7 be battira mu lutalo. ba answar baaliko 64, abaava e Makka baaliko 6. so abasajja bano baayagala nnyo nabbi n'okumufiirira n'okumulwanirira. baabatta nnyo nga baagala okutuuka ku nabbi sallallahu alaihi wasallam. bwe bakuba nabbi n'agwa mu kinnya nga bwe twalabye, baalowooza bamusse. era basohaabi ne batandika okukoowoola waggulu, kutira rasulullah, nabbi yattiddwa. abamu ekyabajjirako okubagamba nti nabbi bamusse, Mus'ab bin Umayr gwe twalabye eyali akutte ebendera y'abasiraamu. omusajja oyo sahaabi oyo yali afaanana nnyo nabbi, ne mu ntambula ne mu kikula kye. kati bwe baalaba omulago gwa Mus'ab ne balowooza nti nabbi yattiddwa, era ne bakoowoola bannaabwe nti nabbi yattiddwa, tetukyalina kye tuzzaako. baswaba ne baggwamu amaanyi agasinga kasita bawulira nti nabbi akoze eki, nabbi afudde. nabbi sallam yasobola ng'ayambibwako baswaba abaali basigaddewo okuva mu kinnya n'ayambuka akasozi n'akoowoola abasiraamu abamuli okumpi n'abagamba ayyuhal muslimun halummu ilayya, mujje gyendi nkyali mulamu nze nabbi wammwe. abaali okumpi ne bamuwulira ne bajja ne baagala bakowoole bannaabwe abali mu ddwaliro. nabbi n'abakolera sayini mubaleke baleme kuwulira. naye bwe baamulaba nti nabbi akyali mulamu ne baddamu amaanyi ne bambuka ku lusozi. Abu Sufyan n'eggye lye erya Khalid nga bategedde nti bamaze okuba bulungi abasiraamu, nga bakakasa n'okukakasa nti Muhammad bamutiddemu, bagenda ku kasozi abasiraamu bwe baali bakuŋŋaanidde. ne bakoowoola ya qawm afiikum Muhammad, abanga bali awo Muhammad ali mumwe akyali mulamu.
nabbi yabagamba temubaddamu. Ne bakowoola ogwokubiri, afiikum ibn abi kuhafa, abubakari akyali mumwe mulamu, era nabbi n'abagamba temubaddamu. Ne bakowoola afiikum umar bnu al-khattab, bakowoola abasajja bamanyi nti bamutawaana, era nabbi n'abagamba ntukoze eki temubaddamu. Abu Sufyan ate n'okuwulira nga bonna bakowoola tebabaddamu, n'abagamba nti tubasasudde kye mwatukola e Badiri, mwatutamu bakamanda baffe abakulu, naffe tubasseemu Muhammadi ne Abubakari ne Umar n'emirambo emirala mingi. Umar yawulira obusungu n'agamba, ya Rasulallah, ala ujibuhum, abasajja bano lwaki sibaddamu? Lwaki sibaddamu? bajja genda beewaana. Nabbi n'abagamba, oli osobola baddemu. Yagamba Abu Sufyan, muswadde ya aduwa Allah olimba, Muhammad akyali mulamu sallallahu alaihi wasallam, Abubakari mulamu, nange ndi mulamu. Abu Sufyan wawulira nti bakyali balamu, yagamba nti ebadde mukyali balamu, tubasasudde eky'Ebadiri. Umar abagamba nti tetwenkana, eky'Ebadiri kye twabakola tekyenkana kye mutukoze. Katlana fil janna wa katlakum fil nar, abaffe bemusse bali mu jjana, abammwe beetatte Badiri bali mu muliro, tusobola benkanyakanya. Mu mbeera eyo ejje eritandika okusitula eri Abakuraishi ligende. Bwe liba ligenda, Nabbi sallallahu alaihi wasallam atuma Ali radiyallahu anhu agenda akebere, ejje ligendedde ddala oba lyagala kukola akakodyo kakubiri likomewo libakube. Ali bw'agenda n'alengera ejje n'akomyawo amawulire ewa Nabbi sallallahu alaihi wasallam, amugamba nti mbalabe balinnya ensolo zaabwe. Nabbi amugamba nti badde balinnya ki? Balinnya eŋŋamiya oba balinnya embalaasi? Nabbi yali amanyi obukodyo bw'olutalo, n'agamba nti ayo badde balinnya eŋŋamiya. Bwe balinnya eŋŋamiya yategeera nti abo bagenze e Makka. Agamba ndowakuba balinnya embalaasi, babadde baagala kukomawo kutukuba oba kugenda Madiina, kukuba Madiina. So kasita yamanya nti balinnya eŋŋamiya, kuba eŋŋamiya tetambulira ku speed, bayamanya nti olwo bagenda baddayo. Nabbi sallallahu alaihi wasallam ne basahaba mu nnaku ey'ekitalo bakuŋŋaanya emirambo gy'abasahaba bannaabwe, emirambo 7, n'alagira bagiziike. Olw'okuba gyali mingi nga tebasobola kusima kabuli 7, baasimanga kabuli nnene, kabuli emu nga bateekamu 2, 3, 4, ng'oluusi n'essanda emu essanda emu basobola ogisingamu basahaba 2 we bannyene, kubanga embeera yali enzibu, baali tebagyetegekedde nti bajja kufa we batyo. Sofiya oba Sofiya senga wa Nabbi aba sisita wa Hamza yafuna amawulire olutalo lwe Uhudi abasiraamu abakyala bagenda bafulumiramu, bagenda naye mishoni yaabwe kuweereza basahaba, bafumbira mmere, kujjanjaba balwadde. Naye olutalo waliwo olwanyiinyiitira, abakyala nabo ne bakwata ebiso ne bayingira olutalo. Boogerayo sahabiya omukyala gwe bayita Nusayba binti Ka'b. Omukyala oyo yakwata ekiso, yalwana n'abakafiiri n'abattira ddala bangi, baamutema ebiso 9. Nusayba liwe kuli ng'emba sahaba abakyala. Nusayba binti Ka'b alwana n'abakyala abalala ne beegatta mu lutalo. Abakyala abalala mishoni yaabwe kwali kujjanjaba batemeddwa. Okumanya baakola omulimu ne muwala wa Nabbi Fatima kennyini yaliwo. Bwe yawulira nti kitaawe bamukubye bamutemye olubale, yajja amunoonya amujjanjabe, era yamutuukako n'amuwa akafuba nga bw'akaaba. Alaba Nabbi bamutemye ajja omusaayi, amannyi bagajje, yamujjanjaba bulungi. Nabbi n'amwebaza n'amusabira edduwa. Basahaba batuuka baziika nga bwe tugambye, entaana zaali nnyingi, naye Nabbi yalagira museme entaana ngazi, muteekemu 2 3 2 3 4. Sofiya ono gwe tubadde tukoonako yaleeta essanda, kasita yawulira nti mwannyina afudde. Nabbi yabagamba temukkiriza Sofiya okulaba mwannyina, temukkiriza Sofiya okulaba omulambo gwa Hamza,
kijja muyisa bubi kubanga bwe twagambye bamusalako ennyindo amatu ne bamwasa omutima mu lubuto ne bamugyamu ebyomunda kati nga ekifaananyi ekyo kijja kuyisa bubi Sofiya. Agamba mutabani we Zubairi muwala wa Sofiya, temukkiriza senga wammwe kulaba ani mwannyina, naye yali amuleetedde essuuka 2 oba essanda 2 bamuziikemu ng'ategedde nti bamuse. Baswaba baagenda okulaba nga tebasobola kuziika Hamza mu ssuuka 2 ng'ate abalala tebalina, so ne bamuzinga mu ssuuka emu, endala ne bagiwa Swahabi gwe baali batemye ebbali omu Answar ne bamuzingamu eyo. Mu kuziika Hamza bamuziika mu kabuli emu n'omusajja oli etwalabye eyasabye edduwa enzibu Abdullah ibn Jahsh mukyamujjukira. Ayi Allah nkusabye nkya mu lutalo onsisinkanye omusajja ow'amaanyi anteneka emikono n'amatu n'ennyindo. Ono amubuuza Saad bin Abi Waqqas lwaki asabye edduwa enzibu bwetyo. Amugamba nti Allah bw'anambuuza ng'atuuse mu maaso ge mugambe nti kino kyonna baakinkola lwa kulwana fi sabilika, n'olwekyo asaba empeera ennene ddala okusinziira ku kino kye bakoze eki kye bankola. So Sahabi wa Abdullah ibn Jahsh bamuziika wamu Hamza mu kabuli emu, ne basahabi abalala bwe batyo baabakola. Abafiiridde mu lutalo lw'eddiini tebabanaaza nga bwe twalabye, era Nabbi sallam ne bagamba basahaba bannabwe temubanaaza, mubazinge buzinzi mubaziike. Essanda zaali ntono nga bwe tugambye, baagenda okutuuka ku Mus'ab ibn Umayr nga talina ssanda. Mus'ab naye yali musajja muwanvu wa kiwago nga talina ssanda zimugyamu, nga bwe basika essanda okubikka omutwe ebigere bisigala wabweru, nga bwe babisika okusibika ebigere omutwe gusigala wabweru, ne bajja ewa Rasulu ne bamugamba ya Rasulallah, Mus'ab tubuulirira kye tuliteeka. Nabbi yabagamba muzinge essanda muzisike zibikka omutwe, ekitundu ekya wansi ekyebigere munoonye ebikoola bye mba mumuteekako. So embeera bwekaluba ng'essanda ziwabuze, ekyokulabirako mukirabye. Mus'ab baabikkako waggulu, wansi ne bamubikka bikoola ne bamuzinga bwe batyo ne bamuziika. Abasiraamu nga bamaze embeera eyo ey'okwejjanjaba n'okuziika bannaabwe, bakwata ekkubo baddeyo ewaabwe, baddeyo e Madina. Suratu Al-Imran Allah wayogerera ku alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum, aya za 10 oba 12. Alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum. Nabi sallallahu alayhi wasallam akwata ejjeri abasiraamu baddayo e Madina. Waddayo e Madina abayingira asanga emiranga bakyala bakaaba, abuuza ate abo kiki? Abo bakyala ba Answar, kubanga tugambye ba Answar be baasinga okuttibwa 60. Agamba nti abo bakyala bannamwandu bategedde nti babbaabwe baafiiridde mu ttalo be bakuba emiranga. Nabbi yagendayo n'abasaasira naye n'abagaana okuba emiranga. N'abagamba okukaaba musobola okukaaba naye temukuba emiranga tegikkirizibwa. Mu mbeera eyo Nabbi sallallahu alaihi wasallam enkeera awulira amawulire nti Abakuraishi bakomawo. The day after, kubanga Abu Sufyan bw'amala okuba n'eggye lye badde e Makka, baba tebannatuuka na Makka, bawulira amawulire nti ab'e Makka babalinze obbajeeja obbakuba olube. Musobola omutya okuva mu ddwaniro nga temusse Muhammad, temusse Abubakari, temulina gwe musse wadde Umar, ne beewaana nti mulina kye mukoze. Fe abasajja baatuttanwa abanene, batta Abu Jahal, batta Umayya, batta Rabia n'abanene nga bwe twabalaba. Bwe muvuddeyo bwe mutyo mwewaana nti mukubye ensanvu nga temulina munene gwe musse, mulwanya olutalo lwa kikazi. Kwegabo tebaabasanyukira wadde bassa abasiraamu bangi, bo kye baali baagala baveeyo nga basseemu waakiri abanene bo basse Muhammad. Kati Abu Sufyan bw'awulira ebigambo ebyab'e Makka bye babaweereza nti babajeeja, yagamba abantu be tuddeyo tukuba abasiraamu tubattemu abanene. Enkeera olutalo lwe baluyita
ghazwat Humara'ul Asad, lwaliwo just a day after Uhud. Era balwanye Uhudi enkeera Abakuraishi bakomawo balwane olutalo olulala Humara'ul Asad. Nabi sallallahu alaihi wasallam waba yakatuuka e Madina awulira nti Abakuraishi bakomawo. Ogifunye? Awulira nti Abakuraishi bakomawo, yagamba Bilal, koowoola abasiraamu bonna ababadde mu lutalo bakomewo tuddayo mu lutalo. Ate tewaba atwegattako ate abadde naffe. Amakulu tetwagala jje lipya, twagala yekke yabadde mu lutalo yabadde tuddayo naye. Naye jjukira balina ebiwundu baakooye. Era abasiraamu baawuliriza ekigambo kya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bonna nga bwe babadde mu Uhudi abaawonyeewo ne baddamu ne bambala ebitala byabwe ne boolekera. Baba bagenda, Abu Sufyan akomawo n'eggye ly'Abakuraishi, asanga omusajja ava mu kika kya Banu Khuzaafa. Banu Khuzaafa tujja kwogerako eyo mu maaso nga tutuuse mu Sulhul Hudaybiyah. Banu Khuzaafa asanga omusajja amubuuza nti ngawulira ekyagali agafa e Madina. Banu Khuzaafa balina entegeeragana n'Abakuraishi n'Abasiraamu etuyita alliance. Abawarabu bakolanga alliance, ebika ebimu byakola alliance n'ennabbi wadde abamu nga si basiraamu. Kati Banu Khuzaafa balina entegeeragana yaabwe n'ennabbi n'Abasiraamu. Abu Sufyan wabuuza omusajja oyo biki ebifa e Madina. Omusajja amugamba nti Muhammad akwetegekedde n'eggye ddene, kubanga omusajja ono yamanya nti Abu Sufyan yakomawo. Muhammad n'Abasiraamu be bakwetegekedde n'eggye ddene, terimanya ate lye mwasanze yesterday. Agasseeko abalwanyi abalala, ate n'ebyokulabisa bye baleeta tebimanyi byeggulo. Ekyo omusajja akyogera amanyi Abasiraamu bajja ne banafu bakooye, si banafu nti tebaagala, naye akimanyi embeera gye balimu. So yakyogera kutiisa Abu Sufyan kubanga balina entegeeragana n'ekika kyabwe Banu Khuzaafa. Agamba Abu Sufyan, bw'ogezaako okwetantala Muhammad, kubanga Abakuraishi baafa 23 mu ttalo e Uhud, Abasiraamu 7, Abakuraishi 23. Samugamba nti n'ogeza ne weetantala Muhammad, ku luno ate tagenda kulaba. Nkulabula Abu Sufyan, eggye lyo lizeeyo. Muhammad munyiivu, atajja n'obusungu, eggye ligenda kuyisa bubi. Abu Sufyan wawulira ebigambo ebyo n'agamba eggye tuddeyo. Abaali bazze okulwana, Allah subhanahu wa ta'ala ogambye aya yakumeka. Naam, ekyafaayo ekyo oba olutalo olwo Allah alwogerako era mu suratu Al-Imran, ekyafaayo ekyo eky'olutalo oluddako. Agamba Abdullahi min shaitani rajim, alladhina istajabu lillahi wa rasul. Allah asiima akoonera mu basahaba abaayanukula okukoola kwa nabbi, abaayanukula ekiragiro kya Allah n'okukoola kwa nabbi eky'okuddayo mu lutalo olunaku oluddako, min ba'di ma aswabahum al-qarh, oluvannyuma lw'ekizibu kye baaguddeko eggulu ekya Uhud, naye tewali yasikattira. Nabbi atugambye tuddayo ne bambala buto. Allah kyayogera kwalo, lilladhina ahsanu minhum wattaqaw ajrun adhim. Abaakola ekyo Allah abategekedde empeera nnene. Alladhina qala lahum an-nas, basahaba abo abantu abakula abanafiku abannanfusi ba Abdullah ibn Ubay n'ettiimu ye bagamba batiisa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti Abu Sufyan yakomawo n'eggye kyagenda okubakola, n'olwekyo mudduke. Alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum. Abu Sufyan yakomawo n'eggye eddala, fakhshawhum, nwandimutidde ne mudduka. Naye baakola ki? Fazadahum imaana, ate basahaba beeyongera imaani na bugumu, ne bagamba tujja kulwana. Waqaalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakiil. Eyo dduwa gye baasabanga baddayo mu lutalo. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakiil, Allah atumalira ategeke esigamidde. Allah agamba fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadl. Bwe baagenda mu lutalo ate bagenda okuwulira nga omulabe waabwe adduse. Fanqalabu, ne baddayo e Madina bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsasuhum suu. Baddayo nga Allah bataddeko ebyengera,
ate nga tebalwanye wattabau ridwana Allah wallahu dhu fadlin azim. Ezo aya Allah yali asiima abasiraamu, beteebereza obadde mu lutalo babase bangi mukooye naye enkeera muddeyo mu lutalo ne mukkiriza. So Allah subhanahu wa ta'ala ayagala okumanya ebyafaayo mu suratu Uhud. Ojja kusoma ssuula eyo suratu An'am ne mu suratu Anfal mulimu aya ez'enjawulo nga Allah ayogera ku ntalo ezo. So olutalo lwa Uhud olutyo bwe lwali mu mwaka ogwokusatu omwezi gwa Shawwal, terwali lwangu nnyo eri abasiraamu nga bwe tulabye, naye era Abakuraishi bagenda batidde bagamba nti abantu abatono bwe batyo 1000 ne bakuba 3,000 ne batutuusaako bino byonna. Bwe batyo Allah subhanahu wa ta'ala bwe yabasiima. Bw'ogenda Uhud kifo kiri awo, abagenda e Madiina bakibalambuza olutalo we lwali, era n'olusozi mubulinnya ku Kajabali Rumaat mukalinnya n'olabira ddala nga Nabbi yali alonze ekifo ekituufu, era emirambo gy'abasahaba bagizimbira ekisaakaate, entaana zaabwe ziri mu kisaakaate. Naye entaana ezo nga wayiseewo ebbanga ddene emyaka nga 45 waliwo enkuba eyatonnya mu Madiina negibaamu mukoka n'egiziikula egisinga gyonna. Basahaba baali bamanyi bannaabwe be baali baziise. Jabiri ono gwe twalabye taata we Abdullah ibn Haram twamukoonyeeko, anyumya agamba nti amataba bwe gajja ne gaziikula emirambo gy'abashuhada Uhud, twagenda buli omwana omwe omulambo gwe. Ze nali manyi bulungi kitange nga muziika era ngenda okuddayo ng'ali kungulu. Naye Jabiri anyumya nti ngenda okubikkula essanda ya kitange nga feesi ekyaliko akamwenyumwenyu emyaka 45 plus. Agamba taata wange alinga gwe twaziise eggulo, omubiri mulamu, akamwenyumwenyu kwe kali nga n'ennyama ekyali intact, era ne baddamu ne babaziika abantu baabwe. Kyekiri Allah kyagamba nti wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwaat, ababattibwa mu jihad temulowooza nti baba bafu, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, balamu baliwa Allah bagabirira. Farihina bima atahum Allah min fadli, Allah bawa basanyufu kwebyo Allah byabagabirira. Fakti yo aya Nabbi yagisomera Jabiri taata wa Abdullah ibn Haram bwe bamala omutta. Jabiri yawulira ennaku, bwagenda ewa Nabbi n'amugamba ya Rasulallah, taata afudde andekedde abaana bangi, genda kukola atya? N'amusomera aya eyo n'amugamba nti omanyi taatawo Allah kye yamuwadde? Amugamba nti abshir, nkuwa amawulire ag'essanyu, taatawo Abdullah ibn Haram bwe yafudde Allah yayise omwoyo gwe mu ggulu ne bamuzaamu obulamu. N'amugamba ya abdi salni, oba yamugamba tamanni omutika, baako kyonsaba, waako kye weegomba nze nkikuwe. Omusajja oyo Abdullah ibn Haram okusinziira ku bigambo bya Nabbi yagamba Allah, ya Allah banzitidde mu lutalo, naye nkusaba onzizeemu obulamu nzireyo, banzite ogwokubiri. Banzitidde mu lutalo Uhud, naye kyensaba nzizaamu omwoyo nzireyo mu lutalo nwane, banzite ogwokubiri. Amakulu ompe empeera nga nnyingi. Allah amugamba kyenasalawo oli waafa abataddamu. So agamawulire Nabbi agawa Jabir n'amusomera aya eyo, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwaat, abafiira mu jihad temulowooza nti bafu, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, balamu baliwa Allah bagabirira. Era bwe bali eyo baba babagabirira. Farihina bima atahum Allah wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim, webabeera eyo basaasira ffe abatanaba mu nsi. Agamba nti singa abantu abo bamanyi empeera gye tutuuseeko, singa nabo bagenda mu kyali ne babatta ne bajja ne bagabana ku mpeera zaffe. Ng'omusajja oli ali mu suratu Yasin eyagamba nti agamba nti omusajja oyo gwe batta eyajja ng'akoowoola abantu, kaala ya qawmi ittabi'u al-mursalin, we bamutta Allah n'amwojjana gamba kaala ya laita qawmi ya'lamun bima ghafara li rabbi waj'alani min al-mukramin.
singa abantu bange bamanyi kyentuuseeko, singa abantu bange bamanyi Mungu kyangabiridde, ebyengera byendimu nabo bandyegombye okufiira mu lutalo lw'eddiini. So olutalo lwa Uhudi bwetyo bwe lutambudde. Inshallah tujja kulaba ebyali wakati wa Uhudi ne emyaka egiddako. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.